okugumana kuba kugendera ddala mu maaso. Dr. Mwanje Haruna simanyi ombuzeeko nnyo naye nsubire tujja kulabikako biidhinillah. Mugende mwegemese ate tusobole okuba nga tulaba embeera bw'eno etambula. Abasinga mwagala okukola hijja umura ebyo naate kati byafuusi bya ngeri. Kale tubeebaza ne tuba nti no alijana tukajja tutambula nayo okwejjukanya ensonga zaffe zikolagana ku ddiini yaffe ey'Obuyisiraamu eno gye twagala era gye tuwangaliramu. Wano bulijjo mbeera ne Sikomo Sidiiki Ndawula so nga ate okukwatagana ne wali wano ali abeerawo eyo mu Kamooli mpolampola naye nga naye okulaba waliwo byakwasaganya wano era ne bituuka. Ekyo nakyo si kibi bigamba famani shaba abahu fama dhalama. Kale nno naye wakola bwatyo simanyi mumanyi nti mumanyi ebikonge mumanyi oba bya mu lusuku oba abakulu bamanyi ba mutsawo sagala libulize andi bagamba nti abakulu nobanga nti baba bakulu abala si bakulu naye alhamdulillah. Abira wa mwana luyima okulaba nti ensonga zonna zitambula ate chairman walijana tugaaya mu mbeera emu bwendala so oba omunoonyeza ebirala nga Sidiiki Umar tumulabye onoonya ali luyima ono ensonga ne zibanga zitambula biidhinillah. Kale kakati sooka obuuze ku besesiriba bokka n'abalala abatuliza manyi bali be basooka ssebo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Bakadde bange mwenna bannyinaffe baganda baffe abavubuka so n'abaana abato babeerayo eyo. Abantu abakulu n'abakadde mu ngeri esoosowazibwa buli omu mu kitiiki. Tetumanyiyo kiramuso kisinga kubagamba nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ab'emmende Sesiriba n'emiriraano ffe tukyali mu kintu abavubuka abeerawo ku siteegi awo nibaga nti bamuzaala eno nafe akakisa Allah akyakatuwadde walillahi alhamdu walminna tusaba Allah atuwa okulongooseza muko n'ebisoba muko atusonyiwe ya rabbi. Awuliza 17 katonyeze mwenda Pale FM. Oyo ye mutabani wa Semule mutabani wa Sidiiki Umar ate ne Sauda Namatovu Owengabi n'omulangira. Kakati ekisooka bakutumidde naye bampadde obubaka ati nze yembeera mpita ayita ne baŋŋamba nti eddalasa bazinaddamu ddi zibadde muddi tulesa azazeemu zaddamu omukulu yagala kasita temusukka 2 era tubabala era gwe kakati eyenkya kyasi yasande eri wano kakunyu waffe namusera n'okyama munda woli omuzikiti ekakunyu awo wedi zitambula bukwakku kakunyu wano kiye waffe awo wenyini manya busibu we waffe kakunyu jajjange Yunus Kalule jajjange Sadi Kalina abiri bonna bali wano wali ku meya bali wali kuki kakunyu naye awo musomo ki gwe mutwalawo nga nyine musomo gwenyagala gubagambe bagumuli baganda baliko gubagambe senga musomo gwawo batadde mu kukano ekyogere Aqidatul Islam
sijja guvuro awo gweta kusawa awo yagadde bawuliyeko kiwulire tekivunuke jako nga mwe mukoze tafsiri eze simanyi makulu eze aqida kigambiro nnyo okiziikire naye banga kakonyo abekakonyo katubagambeko kuba mwamuli bewafa benamusera wano ku stage wali muganda wange mutabani wange yabuka wenja awo wonna era weewu wegutwala kawenja awo mubeerewo muzikiti musome ku ddiini yammwe ate bibiri bijaamu muzikiti ogwo bijaamu bulungi ate muzikiti mulungi era so mujje musome edalesa etandika sameka 3 ng'etandise naye kibagana n'abesisiri bamusobola okujja n'abaawe kaliti mwesobola okusembera abekaliti abali ku kinya n'empindi tewali so mujje musome eddiini yammwe era tutandika okuteekateeka ndoza madalasa kuba mbadde simanyi nti gaddamu era ku nnyanja buli sandi gigabadde gabeerayo kati yasi ekyusaamyo kati abeeno bagikoowodde bagyetaaga kati kwe kugenda eyo walilahi alhamdu kale amanyi nalinamu ensonga yange emu engeri gyamatogaaya gyesomesa nti abantu ngene mbagaa nti tuleeta eddalasa bone balinda bulinzi ddalasa nebatebamu kukola nteekateeka balina bebakwatagana nabo okukola enteekateeka eyo gundi mwali ani musajja wange Haruna Jafari okay kalas kale kakati buuza tugende twejjukanye enkyanga gyoyitaayita bantumidde bakutumidde naye eddalasa emu kuzeetagisa ngo jekeyo gyenjagadde eri yeeno gye ebaggulawo eya azaka erimu engolo era ezitukubwa sofa ebintu bya mirundi ebiri walimu levu yammwe ey'engolo waliwo neyaffe yaba alifa babeera ki fe abaagala otuligalyawo naye bakuba naye tujja kuguma ate buli lwogera mu kisaawe tosobolera kuviirayawo ekiteekeramu liisibirifiri kufuuwa gundi eryekkuuli naye abawali mujagala kubagamba bisimillahi rahmani rahim engolo muzikuba naye man asnada fakad dhalika omuntu oli wakugamba nti gendako wali bino mbijje wali ndowooza abaagwana kubanga yejeeredde kati bino si byawe era gwe mugaso lwaki tugamba nti ensonga ero gye tukulambikira bw'otunulako mu kifo gundi wejjo gisanga kati mu ngeri eyo kkiriza tufundikire waliwo akasonga kasigalako katono nnyo kuzza kagyoyogerako oluvannyuma tuveewo tufundikire omusoboka tuliko tugamba edduniya eyagalibwa n'edduniya evumirirwa kati eno eyagalibwa eno sozi mwe yatutwala asi yatwala butwazi mwenyini kuba tewali dduniya etaliimu ssente ye sente ate zakaira neze ssente oyogedde nnyo kakati twasigaza nalaba nga kyabuvunanyizibwa omanyi waliyo ebintu nga binene biteekebwamu aba efforts z'abantu obudde sente kulowooza twala tugende nga bikulu ddala nga efforts ezo zigwana okubeera appreciated and recognized kati muzo mwemuli obusiramu buno abantu babutunuulira ku levels ez'enjawulo abantu babutunuulira ku individual level gwe wennyini n'otuulaawo n'obulowooza ng'omuwalimu n'otunuulira researchinga n'okola otya ate waliwo abantu ababutunuulira ku level ezawagguluko kituufu ekyo ku level ezawagguluko walilahi alhamdu walminna ekitabo kino level ezibutaputa kijje obulungi kubanga ezawagguluko naye zibutaputa muvunuzi wa wano bwaba bwali kakati mu kkowa eryo ekitabo kino bakiyita fiqhu nawazil fiqhu annawazil dirasatun taasiliya tatbiqiya waliwo ebintu by'oyinza okulowooza by'oyinza okulaba nti olwaleero we tuli
biyinza okuba nga si bwe byali emabega. Generation mukukyuka kwazo. Abange kino nga tulabanga ekiguddemu obugwimbo Siraamu. Naye kyo kiramulwe kitya mabega kyali kirala naye kati kino ekize tukikole tutya. Ennaku ezo nafuna waliwo kibayita serogasi kigambo kya luzungu. Abantu abatazaala balina engeri gye bakolamu kubajjamu amajiisi manyi bagatwala eri wali abantu bagateekamu ne bingi nga bagira bugize eri bongo bwabwe bingi biri awo science. Twayogerako wano ku postmortem abange kusala abantu bana abafudde omutwalo buli afudde mutwalibwa musale basala ebintu bino oyinza obutabisanga mangu ku nkungulu kuyirimu netutugattako ne DNA bingi biri awo abange. Kati ekitabo kino abawalimu batunuulira ebintu ebyo birabikanga bwe bityo naye nga byakyusa endabika. biramulwe ebiyitamu Busiraamu. Kakati kino ekitabo kino ensonga gibaga nti okenkuka fiqhu an-nawazil. Okenkuka beera mukenkufu mu ddiini yo ku mbeera eyo gy'olabanga empya mu Busiraamu oba enkyuse mu Busiraamu. nga eweebwa obudde ne studyingibwa kwe kusomebwa oba okwekkanyizibwa. Neyekkanyizibwa ate mu ngeri gye tusobola n'okubeera nga gye tutambulirako tatubira okussa mu nkola. Naye ekitabo kino kirina emizinga ena. Waliwo endali wali majmu. Tofaayo. Ekitabo kino kirina emizinga emeka ena. Mu muzingo ogwokubiri ekitabo kino kya Muhammad bin Hussein al-Jizani. Muhammad bin Hussein al-Jizani kifulumira mu Daru Ibn al-Jawzi. Ebyo nno mbigamba bawalimu erevu egyo twagambye eyabataputa. Ekitabo kino lwaki kiri bwe kiti ojja kukiraba nga eno tabaa yakuna ya mwaka 1233. Si myaka mingi okuna ekiseeko emyaka tabaa eno eyokuna eyiseeko emyaka kati 10+. 10 tugambe. Kirimu ki ekitabo kino? Wahadhihi ekitabo kino kirimu wathaiq. Naye wathaiq zino ezirimu awalan alqararatu almajmaiya. Waliwo ebintu abantu tugenda okulaba obulambike ne okusalawo okwa tuzite tutya majami majma al-fiqhi. Kale abatunulira abasunsula ensonga kati batuula ku nsonga ne bagitunulira ne bagidarasa ne bagistudying oluba luzungu ne bagiresearching konna kyali mu luzungu nti ebyo era byenjagala babitegeere ne bagikenenula ne bagyetegereza ne bamala ne bavaamu kati bwe bifaanagana bwe biti tuvuddeyo na kino. Tuvuddeyo na kino ensonga eno tusinzira bwe tugitunuulidde tuvuddemu na kino. Ne bakola kye bayita qarar. Naye binnawazil almuasira bali ku generation tubina ebiguddeyo mulembe kuno ogwa digital era. Omuwandiisi akuŋŋaanya nga kati wakad bazaltu juhudi. Afuddeyo nnyo ntaddemu amaanyi gange gonna li isti'abi abrazil qararat. Okuŋŋaanya okusalawo okweyolefu. Parliament baziyita batya qararat njagala okuddamu sarawo Parliament bakiyita naye nga zivaawa asadiratu bihadha sha'ani ziva mu mbeera eno
عن 7 من المجالس والمجامع الفقهية ziva mu ntuula eza abantu abakenkufu abatuula ku nsonga ezekuusa mu kutaputa ebikwatagana n'eddiini mu ddiini ebiriwe mu ngeri y'ennaku zino nga nazo zezirwa 7 majamii zino 7 esooka ye majma al buhuth al islamiyya eya Misri bimasri eyeri Misri research center research center eya Misri ey'obusiraamu. Eyokubiri hay'atu kibari al ulama bisaudiya naye nayo gyeri majma hay'atu kibari allajnatu daima يفهموا فتاوى اللجنة الدائمة مع المجمع الفقهي الإسلامي بمكة المكرمة نوبلو المجمع الفقهي الإسلامي بجدة جدة سنتري جدة نوبلو مجمع الفقهي الإسلامي بالهندي إنديا نوبلو المجلس الأوروبي للإفتاء والبحوث نوبلو مجمع الفقه الإسلامي بالسودان والسودان byebatuula ne bastadinga embeera zino ne basalawo ku byo abamanyi abatuula ku nkiiko zino byebifulumira mu kitabo kino naye nga bitunulidde ensonga ezirabika nga za mulembe guli naye muguno nga zirabika zakyukamu seka majuma mpulidde bingi anti byaba walimu kati kakati bwe tujja ku nsonga yaffe basaka kati bo bawandi bwe tujja ku nsonga yaffe ebyo byensobye biri ku peji ya 7 mu muzingo ogwokubiri bwe tujja ku nsonga yaffe abaffe min tawsiyati ku peji enwathiqatu rakamu 7 tuzita tutya wathiqa kwegamba batuula ne basunsula ne bavaamu n'ekigambo kijagenze naye kyeki bo bavaayo kimajamii zino nzijukirako ndowooza ne Sheikh Kalisa kwemu kuzo yatulangako eyemakka gyetulangako bafuna abawalimu okuva mu bifo ebyaki ebyenjawulo ne bajja ne batuula mu ntuula ez'enjawulo ne bajja okubeera nga basalawo ku nsonga ezirabika nga zikyusizzaamu amabala mu mulembe guno kakati eno wathiqa ya 7 naye okusalawo okwo muyo kwali mu qararatu mu'tamari al-Qahira Cairo ku lutuulo olwatuula e Cairo okitegedde muŋŋange naye muzo mu bye baavaamu nabyo kubikwatagana min tawsiyat wa qararat majma al-buhuth al-islamiyya ku zaka ne sadaqati tatawwu'i kubyekuusa ku zaka ey'obuwaze ate ne saddaaka ezakyeyagaliire baavaamu na bino wammanga njagala kusomako 2 byokka bingi njagala kuvaamu naki qarrara al-mu'tamar bisha'ani zaka ma yali qarrara al-mu'tamar bisha'ani zaka ma yali olutuulo olwo lwavaamu okusalawo kubikwatagana ne zaka ebijja wammanga funeko 2 ekisooka number 1 annama yufradu min ad-dara'ib limaslahati ad-dawla la yughni al-qiyam bihi an ada'i az-zakati al-mafruḍa kinono kigambo kinene soko kiddemu buliwo kiwulire annama yufradu min ad-dara'ib لمصلحة الدولة
la yughni alqiyamu bihi an adai zakati almafruda. Menyamenya kimu ku kimu. Abasuubuzi basasula emisolo gya gavumenti. Emisolo gya gavumenti gino gisasulibwa olw'emigaso egidde eri eggwanga. Abafa omuntu okusasula emisolo egyo kimugisaako okuwa zaka ate ey'obwetteeka Allah teyalalika mu maali ye. Bakama bange buli yenna awa omusolo oba owange oyingiza bintu oba ofulumya oba owa ogw'edduuka ogwa KCCA oba ebyo okusasula kwebyo tebikumalira nakuggisaako ekyobwetteeka ekya Allah okuwa zaka. Ninawe ekibuuza wadde waliwo abagamba nti nno nze nsasula emisolo nayitirawo aliobeerayo wansi okubalabanga babaleesewa tewaliwo abantu kyebatuula zino dirasaati abantu bamala kukola risaati nebaana bakuŋŋaana bati wasudde ki abantu olugira nti ndese mpe emisolo tebalina jinja lyebalekanga tebalivuunudde kulaba kiwaaki naye mu kutunuulira mu nsonga lwaki abantu abamu tebawa zaka nakino mwekiri misolo bekwasa emisolo tusasula emisolo konteyina ziyingira ne basijjako iri munga nungi kale omuntu yenna ali mu nsiike ye ey'okukola ng'asasula emisolo gya gavumenti yonna waali tabeeranga ku ekyo naaga nti kaawadde emisolo egyo ezaka emugibbwako ate nogisasula oli akugamba nga ati ze ntikkula emirundi ebiri mu buli mwezi niyo manyi sente ze banzijjako anaziganya kati ate waliwo n'akasonga kaliwa ekyewuunyisa emisolo gino bagisasula mu myezi eri asasula emirundi emeka ate nga basasula sente empitirivu naye ate ogwa zaka ogw'omwaka omulundi gumu ate nga mutini ate bakalubirira ogusasula. Ako bakawulidde oba ali amaba wali mu wansi olabye ekigambo ekizibu katono nnyo mpamu eddakiika emmala okuva kujja ono. Sindika ssente ofune eddakiika 5 nga zikuba okuva ku Airtel okudda ku Airtel okumala essaawa 24. Ofa eno oli wakugifuna ng'okozesa Airtel Money okusindika ssente wano mu Uganda oba emitalo w'amayanja. Weegulire Airtel, kola mobile banking oba osasule ng'okozesa merchant ku ssente ezitakka wansi wa siringi 100. Ofa eno ey'eddakiika zino ez'obwereere yakukuweebwa mulundi gumu gwokka buli mwezi singa onookozesa enkola zino 5 okusindika ssente. Era ofa eno egenda eri abo bokka bakasitoma ba Airtel Money ababadde n'akawunti ezitali active okumala ebbanga lya nnaku 3 n'okudda waggulu. Ofa eno etandika nga 25 Oktoba 2021 okutuusa mu January 2022. Airtel Money erungamizibwa banki enkulu eya Uganda. Wasowaganye ne munno oyagala kwebuuza ku nsonga yonna mu busiraamu oba kusomesa munda mu ggwanga ne bweru waalyo nandiki okubalira zaka okukola hijja ne umura weeyune aljannatu ghaya basangibwa bakuliko bitaala abeetaaze bafuna ku ssimu eno noti 7 notemo nya noti 5 7 mukaaga oba kubira Sheikh Umar Swidike ku noti 7 noti 3 kinana mwemo mukaaga 3 16 oba ku chairman ku noti 7 noti 2 kinana munya 7 ana munya aljannatu ghaya 17 katonyeze mwera pale FM kwetuliwe bali nnyo kubangu kyagenda mu maaso nkukyatuuliza dakiika 5 zokka zakata ku ssaawa 2 za kumakya. Program Mimbali Special Aljannatu Ghaya betubira nabo ndi wano mutabani wa Semule Omar Sidiki Ndawula wetugende mu katono nnyo wano
nga olina ennamba emu gy'oggusa nno ngeri gye siringa ali bali ntuze kiwewe nti omuntu bw'amala kino kiringa yaga nti seekanjira naye eno ekibadde ogamba sheekh ti omuntu asasula emisolo emirundi ebiri almost asasula emirundi 6 omwaka ogumu oba okusasula 2.5% nga asasula eri 18 wanate 2.5% katubize mu Pacific bamanyi eri asasula 18% ena asasula 2.5% omwaka eri asasula buli lwayingiza eno Allah agamba nti gwe yingiza naye mu mwaka omulundi gumu awetagawo ddalasa wallahi omuntu n'akaluubirirwa kuwa guno ogumu omuntu kangameni mubuzabuza nti osubuza mmeka nti simanyi oba nkugambye ntya ngamba kuba nawe oliwa street wano kunywa street naye omuntu namanyako emabega simanyi Najibullah jakumbulira olwayo 40 feet esasula sente mmeka Najibullah sendika message nakoma jimanya ngeri mbukadda ana mukaaga ni ntwala mpola wanji omulundi ogu 40 feet container mukwano gwange ogwokulusegere yalina byatiringira mbirala 40 feet yajjako ku office nagati seka nkoze ntya nugati kiki nagati 40 feet banetaagiza $136,000 je nalimbaze nti nga batuteko nyingi tejja kusukka 65 naye ne bwolaba nzituyana baagala $1,10,000 mu obukadde 36 nagati sikakasoke ngende ekanneibake ntivuddeko omulundi gutya gumu seeka ate era babijjayo ezo zubizikyo zibadde omudde bwe batyo amaana akwata sente n'akola ki kale aizu eza pisito ezeyongeddemu obwekigera seeka bamukubisirizaamu era anoonya waazinoonya wonna naga nti mupe ebintu bizineza niye ogwo omulundi gutya mulundi gumu kati senga ayingiza konteina nnyo omwaka emirundi ena gyokka 136 basa nti mu buli myezi 3 ayingizeemu konteina kota ena 136 times 4 wallahi alladhi la ilaha ghayruhu baziwa naye bakalubo nnyo obasanga bakalubirirwa zaka ey'omulundi ogumu nga simanyi oba obalamu otya omuntu 136 million sizogambye times 4 ziba $5,400 munya naye nze abantu benalimbazeeko tulokujja nobalako nabo sente zebawa seeko kusanga omuntu awa obukadde 3 emyaka giringanga 10 emabega namuganda wange awe katwe eyantwalagati seeka bibale byonna bino ebyuma biro naye okumutuusa ku $1,300,000 muganda wange oba ofubye ng'awazaka $3,000,000 abono bwe bali mbukadde 10 n'ogenda wagula $3,300,000 okitegedde omusolo gukakamala ogubalamu ndabe zaka erimu wallahi mulimu obukadde 13 naye nga musolo busolo guli Allah agenda kubonereza abantu bano kino ekigambo kino kinene nnyo kyolaba bakadde wano nkitidde nnyo kubanga compare and contrast nti omusolo
ogugondera n'oguwaayo milioni 5.4 omwaka mulamba zigenze wali ayineko ke 5.5 okufaako 13 azolira naye omusolo gwa Allah guno baganda bange mmwe abalina ssente omusolo gwa Allah gwo mukulabanga etali nsonga naye mujja kumanya nti mwali muteekwa kuguwa nga muli mu maaso ga Allah mujja kumanya ti gwe gwali ogw'ensonga okusinga na guno gwe muwa nga muli mu maaso gwa Allah naye tebijja kuba byangu nandikubiriza abatuwuliza nti zaka amaanyi ge muteeka kusasula omusolo guno ogwammwe ogw'abantu ogwa taata muhoozi ogwa jjajja ge mulina okuteeka mu kusasula ogwa Allah gandibadde dabo Sheeka omuntu azibwa jjajja najja seeka mbaliramu kalungi tetuganye byonna biringa bwe biri naye ebimu bijja kuba binene andi kino kyetuliko nakyo kinene ebimu binzitowera nze we nabeerako mu nsiike y'okusuubula omusolo gwabwe guno gwankaluubiranga nnyo kati naye tufunirawo omusolo guno lwaki batuduumule kyuka ku kino gwe nawe bwefumitiza milioni 130 omuntu zaawa ku konteyina nga andi gwaziwa oba ogenda kuzijja mu kiyuli kyabuze naye guba osobola ozisasula naye bw'obeera ng'olinako kyewayambyeko ku zo kyandibadde kale naye bw'ogenda tunuuliranga talina nadde kyekiya kyenjagala okutuukako naye Allah sente zino yazituwa yakusobozesa n'atukuuma emaali gyeyita Allah yalinayo obusobozi gwe senga otuukako ku pooti natuukawo nenga bino bituufu si bituufu zino kolina zigenda kuki ku mazzi gano naye wallahi Allah emaali yaffe agituleetera n'agiyisa mutya abagiyisa waggulu walinyako ennyonyi ogimanyi abagiyisa ku mazzi bwoba oliyo olibyeka lyati obimanyi wataala nagonza wasakhara albahara litajriya alfulka kuva wano ali mu Istanbul ndaba abatika nenga bigenda Uganda bijja kutuuka Uganda naye omuntu n'amaliriza n'agaana n'amaliriza ngati byonna tabirabyewo Allah n'abikutambulizanga mwezi ku mwezi ezabali bweteza kati tuwe bakontributiza eki ku sente zo tolina kyoyisobola kyogera era okojjaku kati omanya emisono gino gyegiyimirizaawo eggwanga zitukolera ku nguudo twala tugende eyo woyise emaali ate bwomaliriza nogati naye ate bwotunuulira enguudo nazo nezikwewuunyisa nabivalako bwebitu naye obwekitiibwa Allah kwegamba njala kuba kifaananyi ekikawumu la yaqiluun nti webanga zino 13 zirina kyezikola ekitegeeza nezaka naye nakyesobola okukola. Dr. Kalisa yagamba bwati ebigambo bya Allah amusaasire ti Uganda yeetaaga okufuna abasasuza zaka kale batwale kubutuuse ku 5%. Achera tegeeza ndifuna twali by the time tuli mu 0.0 awawa Uganda yonna natunatuuka na mu 1% kale naye kiyama sinyangu namba biri eya wali ensonga yaffe Yakubu kategekisa bulungi ako egamba nti basalawo ne bavaayo na kino bagati yakunu
taqwimu nisabi zaka okugereka niswabu ya zaka ekigere ekitandikibwako oba ebipimo bya zaka fi nuqudi taamuli mubikwatagana ne sente almaadaniya eza twala tugende wa chenjagadde wa awraqi naqdi n'impapula zino esente ez'empapula oba al awraqi naqdiya ze mwemu gwa siringi mwemu gwa dola buli kintu atugende wa urudi tijara n'obusuubuzi bwonna ala asasi qimatuha dhahaban olwaleero fiqhu nawazin qarar lwipimira kuki qimatuha dhahaba niswabu tugipimire kuki ku goldi fama balagati qimatuhu buli aguse ku kipimo ekyo min ahadiha kubiri waggulu zaabu twala tugende sente engoye zo zibazeemu ode bulungi neziwera ekipimo ekyo ekya zaabu nga nakyo 20 mithqala dhahabiya byebipima ameka abiri ebya zaabu byetwabalamu grams 85 wajabati fihi zaka olwo nebikakatamu bizinesi yo sente yo ebe ekakaseemu ki zaka naga nti wadhalika ekyo kiri bwe kityo li anna dhahab wazaabu olw'ensonga nti gold aqrabu ila thabati esemberedde nnyo mu kinywevu okunywera obunywevu min ghayrihi ng'oggyeko ebirala ku kirala zahabu tulabanga asemberedde nnyo okubeera nti munywevu tayugayuga ebbanga lyonna abeerawa abeera ku takyusa mbeera ye okujjako okwawukana ne ku birala ebyandipimibwako wayurja'u fi ma'rifati qimati mithqali dhahabi tuddawa mukumanya obupimo obuzito n'omuwendo gwa dhahabu binisbati ila naqdi nga tugerageranya ne sente alhadir ku kiriwo kati ila ma yuqarriruhu alkhubara abakenkufu era abakenkufu naddala mu goldi barugati kati goldi olwaleero ayimiridde bwatyo mwana wattu tulina omukisa omulembe mwetuwangaalira tibwogenda ku neeti okwo bakuwa update ya gold on a daily basis on a hourly basis onzijeeyo nnyo sebane kyali ku daily basis awale era togamba nga Sheikh Mukibe yangana nti woy bwagize naye kati webuzibidde wetuse sawa 10 biba bikyuse kamala okuddayo Sheikh Mukibe utumidde nnyo olabye munnange kamala okuddayo ko nabe kati bizo kama yandeddemu omusaliseemu kalabu ogirabye naye tuzigatte zombi zino kalabu ziri ku international level tezitunuulira Uganda yokka wabula zitunuulira obusiraamu na biki ebirabikanga ebikyusizaamu endabika ku mbeera ey'emabega waliwo kankubire ku Sheikh Haji Najibu ye munnange olaba bw'oyingira wano obumbidde wano ku Gazaland no yambuka bwoti va ku bizigo anti Najibu yemumanyi paka eri ku William Wilson ndoza amaduuka gonna agali awo bwegati kati olwaga abasiraamu kanga kubireko agasinga obungi ne bwe tubanga tuli mu kipimo kiri kya gold nga kitute nze mukulaba kwange ndabanga baatuukawo
simanyi najibu gwe nabuuza bagamba ekyokwasa bagamba abantu bakitegeerere ddala nti kiri netwatiko kyetugenza nakyo nga bagaye nti kiri awula abantu bayingiramu dda abasinga obungi luba twogerako wano olenza okufunda twogerako ali abalala naye bantu bennyini kubanga akantu ako sebo nabeerako mumizigo awo bwenyi manyi kye bayita Abubakari okimanyi Abubakari bigali ensi omusuubuzi w'ebiziga okimanyi bulungi nnyo tumuyita n'amiru Abdunasiri Sebaga mubimanyi babeeraawo mukimanyi wati ekiyitibwa akantu ako beekati kitegeeza ki gwe omuntu okubeera obubeezi n'oludda mu dduuka awakikkirira awo obuzi amaduuka gali miliyoni mmeka 3 gapangisa obupangisa olw'okuba tetwesobola musobola olisharinga abantu 2 oba bameka 3 ne musalamu nti ono aleeta akakadde n'oli akakadde n'oli akakadde byomwabako ne saidi kati eyo ezo za renti kati ate bye muteekamu bagate tubamanyi simwe tubeera bagale bange kyetwagadde okujjayo ennyo abange ekigambo ky'ezzaabu kiina entunuulira eyaba walimu mu ngeri ey'enjawulo si ku levo yaffe yokka ya Uganda tulinawo namagima niwalungi nawuliddeko awo mwe mumanyi gye mwagitandikidde sigimanyiiwo ngamba bwasomye wano ati Kibaru ulama eyo lyali waffe Saudia aliwa ne Uganda nayo weerisa kati bonodda ku hayati kibari ulama ne majlisi ulama gwebyo tuleetanga ko kimu ya haya oletanga bibiri hayati kibari ulama eri waffe wa mukulu wange ekibuli ode bulungi sijukira olunaku lwe baali batudde ku masail fiqhiya ilmiya anti kala ugonzi jayenzi mbadde kiri kiwasomye kimbadde ngende okitegedde wabula kale kabe ugandiya yeno ku majlisi ulama maze emyaka ngagiwulira majlisi ulama kutulako gundi negundi nga bwe batufulumiza kalaawuki mpayemu twagala kugira wano bino ebyaffe oyinza kati biringanga bya bufuzi ebyo bya bufuzi naye zino majami ilmiya anti kati wabaddewo ekijja ennaku zino ekya inheritance mwabadde mwafulumizaawo dda muga nti afu obusiraamu bulaga bwe buti twakyogera wano ffe kuleva eyaffe etandikibwa kubanga tekikola kitya tekiriiwo ogera tukyalina olugendo lwava e Uganda okwekkiririzaamu kwokka tetunakufuna omuntu akkiriza nti fulani mina nnasi tugeze ngaani Dokita Mayanja Sowedi wankizo mumuwe ensonga ezifaako bwezito abaleete ne gundi ogenda okusanga nga baleese mu bintu ebifaako bwebito weewulye kati ate baleese ono ng'osirikawo kaka nibamutunuliranga wange mbadde nza embuuzabuuza naye kyetwagala okugatta abantu talababule duniya evumirirwa tukigase n'ensonga eyasose n'eyokubiri ne duniya eyagalwa awo njagala ontugattire mu dakiika zino zetusigazza kakati nno nzirayo okukakasa baganda bange nti niswabu ya zaka bw'obuuza Umaru bisibire kuli era waliwo yasayusindaga nti yanjiza bulungi kubanga binisba naye ndowooza nyongereko ne Umaru nsukeko ku Umaru nti binisbati li Umar kusinzira ku Umar ne binisbati li majma' al-buhuth al-islamiyya ya Misr ne majma' ne hay'at kibari al-ulama ya Saudiya n'olukiiko lwa majma' al-fiqh al-islami olutula e Makka n'olukiiko lwa majma' al-fiqh al-islami olutula e Jidda n'olukiiko lwa majma' al-fiqh al-islami olwa Hindi awo nno sebo waliwo abawalimu India
n'olukiiko olwa almajilisi oroba sibawo nawaliwo abasajja Europe awo basajja abazungu naye ebintu nga bafuddeyo ne babikola batya amaanyi ge bataddemu kumanya eddiini yaabwe mu bikozi waabwe oyo toba badokita Bilali Philips we bali awo bayasiri baani bamanyi ddala bataputira eyo mu saidi eyo eyakituwale naye bamala ebintu nabituukako kubanga they are good at research. Kati waliyo ate nabo bayina majima eyo nzijukira watwogera ku corona nga atandika butwaleta bahthi erimu abantu bagamba ki corona tumukole tutya eyo nafuna omukisala yo bahthi ezo nejikola atya nejifunako eyamajami ezino walillahi alhamdu wal minna ne majma al-fiqh al-islami ya Sudani au na waliwo abasajja tuzanya muganda wa tewazanyirwa kati okusinziira kwabo n'ebirala n'abalala tukyasibiddeawo kati tugira tupimira ku ki tugira tupimira ku gold hatta basagala kwerabiza nti ne alwaqi' n'embeera kubanga Allah twatuwangazizzaako n'atuteekako ne mbuvunaanyizibwa kukusinziira ku bantu abajja aljanna tugaaya era ebintu byetera okubeera nga ekola naye abantu bajja nga beetaavu n'okola okuteekitenkanya okulaba nti atandise atya seeka tutetenkanya omuntu okumutandikira ka small business n'olaba akakadde obubiri nga mwana wotutewere kyokutwala naye nga mwagala mukolera kintu eki mudaala gwa chapati omuntu omukolera omudaala gwa chapati tukuniihi obunasuula omuyimirizaawo n'abaana be ne mukyala we n'okubasasulira omuzigo we basula obagulire katono zengano nnya obagulire kalaayi obagulire emmeeza obagulire obapangisize ekifo obagenda okukolera obagulire amanda ensawo nga 3 sekugenda okubala nga webala engalo so experience nayo ndowooza etuyambako okutunira ebintu bino nebikola bitya noyongera okubeera nti otunda lwaki ebintu bino bivaayo bwe biti tubula mukyatukoze bubi bano majmal buhusi eyawano ogandi teriiwo yakigamba kubanga mwali badde mukola ensonga eyo nga mugikolera wano eyo okusubanga abali mu practice mwenna ne mutulako wansi ne mukola ensonga eyo naye alakulli hali tuli ku nsi naye bwetutyo ensi eno atufundikire ndowooza olwaleero ekyo tukikomyawo alhamdulillah ayagala okudda ku mu byensomya genda osomeyo naawe wetegerezeeyo oli awo oyinza naawe okuvaayo okubeera nti olinayo kyofunyeeyo wallahu alam kale katukomewo tugende tumaliriza ensonga yaffe tovaawo kati sasula bills zo ng'okozesa Airtel Money ku muwendo ogutaka wansi wa 15 ofune eddakiika 10 nga zikuba okuva ku Airtel okudda ku Airtel nga zikola okumala essaawa 24 nyiga *855*4# oba okozesa Airtel Money app okusasula amazzi amasannyalaze TV n'ebirala ntoko ofa eno yabo bokka abalina Airtel Money accounts eziri active era nga tebasasudde biiru yonna mu bbanga lya nnaku 3 ofa eno etandika nga 25 Oktoba 2021 okutuusa mu January 2022 Airtel Money erungamizibwa banka enkulu eya Uganda. Funa ekirungi ekisinga okuva mu yingini ya mmotoka yo ng'okozesa oyiro wa mmotoka owa Shell bannambe emu mu kutuusako oyiro asinga obulungi mu nsi yonna. Funa Shell Helix HX3 mu kadomola akamyufu oyo nno nga wa mmotoka ezaakolebwa okuva mu 1999 n'okudda emabega olwo olyoka onyumirwa obukuumi bwa yingini obutenkanika. Shell Helix teri oyiro amusinga kulongoosa yingini ya mmotoka yo. Airtel yakuddiza bakasitomazi bayo bonna ababadde n'akawunti za Airtel Money nga tezikyakola kati z'okusa akawunti yo eya Airtel Money ng'oteekako siringi 10 zokka ofune eddakiika 10 ez'okukuba amasimu okuva ku Airtel okudda ku Airtel nga zikola okumala essaawa 24
eno offer osobola kugifuna omulundi gumu gwokka eri bakasitoma ba Airtel bonna babadde n'akawunti nga teziri active okumala ebbanga lya nnaku 3 n'okusingawo. Offer eno etandika nga 25 2021 okutuukira ddala mu January 2022. Airtel Money erungamizibwa banka enkulu eya Uganda. Wasowaganye ne munno oyagala kwebuuza ku nsonga yonna mu busiraamu oba kusomesa munda mu ggwanga n'ebweru waalyo nandiki okubalira ezzaka okukola hijja ne umura weeyune aljannatu ghaya basangibwa bakuli ku bitaala abeetaaze bafuna ku ssimu eno noti 7 notemo 4 noti 5 776 oba kubira Sheikh Umar Swidiki ku noti 7 noti 3 8 3 16 oba chairman ku noti 7 noti 2 8 7 2 aljannatu ghaya 17 katonyeza mada pale FM kwetuli webale nnyo kubango kyagenda maaso kyatuliza 3 gegabulayo kwera ssaawa 3 za kumakya. Aljana togaya gatulina naye wano tugenda maaso na kwetegereza nsonga za Mimbal special wano ku 17 katonyeza mada pale FM. Solo tufuna ku Facebook page ya Pal Dawa ojo solo kufuna ensonga zino zibanga zitambulira bulungi nnyo. Kakati twagala okufundikira ensi evumirirwa era twalazeeyo lwa nsonga emu eyo baba twayinza okulaga laga tuli wennyini. Naam. Era pozi twagambye nti update yabadde mmeka obuuza abali ku mbeera eyo nti omuntu bw'obanga oweza milioni 15 emitwalo 9 ng'otulawunduze off to the nearest abo olwaleero ku zahabu ku wiiki ewedde awo wetwakola tutya wetwali mujje musasule zaka waliwo edduniya kakati edduniya ebeerenga yevumiribwa oba eyo ekubirizibwa omuntu agiwona atya asbabu atakhallusi min adduniya edduniya eno ekubirizibwa nevumiribwa omuntu awonya atya okubeera nga tatuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga yamufuukira ekizibu. Ndowooza bwe tuba tugamba kubanga gituwuzikira waliwo tukubiriza nogamba nti eno yo girunkanire era giteekemu amaanyi mu kukola kutya okuginoonya. Naye ne bwetwaka ekika ky'edduniya kitukugambye nti ate eno ey'engeri eno munnange gyegendereze nnyo gibeere wala gyewale. Kati omuntu awona atya kaifa yatakhallas omuntu awona atya ate tuwonye tutya tuwonye tutya yasooka naga nti akhil muslimu alkarim muganda bange omusiraamu owekitiibwa ilam jabbeejo okumanya anna duniya daaru dagnin ensi eno mwaliiro gwa mitawaana ate era walaisat bidaari iqamati sigwa kubeerako awo tetuli baakuno okubeerera tuyitako ko buyisi tosimba olukono noga nti ntuuse ngeri yonna gy'olimu tosimba olukono ku nsi gati natuuse nojjako ojula nakuleeta katto weeba fa alaika an tatakhallasa min usariha oteekwa nnyo okwejja mu buwambe bwayo. Duniya tekuwamba wakuyudiha tekusibye emigwa gyayo wetaase wojje mu migwa gy'ensi gyesiba wa antunajji nafsak n'omutima wetaase min shirakiha wa shibakiha obugwo bwayo bwekozesa okusiba faya man ashraba qalbuhu hubba ad-dunya kale gwe eyanywesa omutima gwo okwagala eddini kumalamu
النجاة وكونا دكو ونه ويا من وقع في أسرها وقيودها الفكاك وبلوري ويتاسي جافاكو قانت وإليك بعض أسباب التخلص منها katuwe kuweyo kuzimuku nsonga ezikuwonya emiguwa gyayo. Muganda wange bino bikwata ku buli yenna, either oli mu dunia evumiribwa oba oli mu dunia eyagalibwa ekubirizibwa. Wonna waliwo ki? Wonna waliwo obuteba, wonna waliwo obuteebe, bwe buli nnyo. tolina mbeera gy'obeeramu. Ate ono ali mu ekubirizibwa ate yali mbungi nnyo, oli mu kateebe nnyo. Zembadde manya ali mweri woomerere nnyo yakoba okuwoomerera. Ekisooka nga tuli mu dunia ensonga koyinza okuyitira okuwona. Ekisooka atamassuku bilkitaabi wassunna. That is obvious. Okwekwata mu ngeri gy'otambula mu kunoonya. Kakati ggwe atambulira bweyo gye twakubiriza nti genda onoonye, fuluma genda okole, kubanga okuyimirawo kw'obulamu bwo n'abantu bwo olwaleero kiwaamu alhaya, kuyimirawo kw'obulamu kuyimiridde mu kunoonya. Naye bw'oba ogenda okunoonya ekigenda okuyimirizaawo bintu bino byekwateko nnyo, weekwate nnyo ku Kulaani okwo, tosaatuukire eyo. Tokoja n'osukka ensalo zaayo. nkuwa ekyokulabira ku kyangwe Nkiruwa omuntu alina bizinesi ntuufu, talina mutawaana, sente ze we yazijjaki wa halaali. Tugeze mu mbeera ya leero yatunda ttaka lye ebya kitaawe Semule walilahi alhamdulillah musaasi otunda bulungi, n'agenda n'abaako ne ka bizinesi Bengazi kakola maalun halaali, ne byakolerera akolera kubeera nga yoifu nafsahu, alabira famire ye n'abaana be, maalun halaali si bwe guli. Naye bw'anaabeeranga lam yatamassak bilkitaabi, oyinza okumusanga nga bagati hayya ala salaa, edduka ngenda kuliggalawo ntya yaakhi, n'alimirawo budala essaawa noziweza omusanvu. hayya ala alfalah. Naye senga abadde yeekwata ku kitaabu wa sunna, yani badde mwangu nnyo okulaba etteeka erigati ya ayuha alladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Sawa ya kusaala tolabankanyizibwa sente zino. Kale nno mwaitu ekisinga okusanyusa za halaali, masha Allah, naye tezikulabankanya kukusinza Allah. Alina emaali nungi ekubirizibwa, naye bw'ateekwate ku kitabo kya Allah tajja kumanya biri bye tusookeddeko. Wa aqimu ssala wa atu zaka, sente Allah zimpadde, naye wa atu zaka, okuwona ettaabu yaazo, wa atu zaka jamu zaka. Bw'ataakola ekyo tamassuku bilkitaabi inna alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah, ali mu kateba mu mali eya halaali, ali mu buzibu naye tamanyi. Kati annaja alfikaaku weetaase muganda wange, oli mu maali ekubirizibwa okubeera kyogibeeramu. Naye akhil karim bw'oteekwate ku kitabo kya Allah na ku bigambo bya Mubaka sallallahu alayhi wa sallam, ojja kukomekkereza nga edduniya ekukubya ekigwo. Ekuba ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jumu'ah fas'au ila dhikri wa dharu al-bay'a. Olaba biteekateeka dhalika khairun lakum,
kawuvaawo kano n'odduka wali n'ogenda n'ogisala n'okomawo khairul lakum osangibwa mu kugula na kutunda ekuma neyimirirawo isau ila dhikirillah wadharul bai'a soko umuse waliwo kituuka nga Allah akulagira kuwummuzaamu kuyigga soko umuze wadharul bai'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun senga mumanyi ekyo kyekirungi gyoli senga obadde omanyi okusigala wano kyekyobulabe enzigalawo ekimwa kyemmere y'enkoko oba edduuka oba kiki mba bakasitoma bange bagenda kugira ate ekiro nabadde ne imamu nkalubo zimamu wange imamu badru kuyisha nakati seeka ebitulo byewunyisa gwokimanyi nti omuzimbi nga yenyininyini ate ye inginiya ye muzimbi busimayi walibayira bafuwa mandi twala tugende okimanyi nti nga yesula nga yeyahaya alemera waggulu kuteekako buloka n'okuteeka mu mota eswala nemuyitako tebagala kuvaayo kukka wansi kusaala gundi yangu yaji era Allah nakati asooka oyimirize ekyo kyekirungi gyoli chapati ani omusiraamu waffe owenajama nakumbi Abbas Magaribi eyingidde wali waffe omusomesa wange oyo oyo bulungi ali ku chapati abaseetaaga bangi awo bazinonyi tuzinona kati ate Magaribi ekoze etya Allah amugamba kusooka kugiyimiriza sooka oyimirize chapati Abbas suko gindi dakiika 10 okolota oje usale ku bucket ya bobaliriza amma ebigambo bye birungi kulirizibwa abagati fa idha qudiyatis sala tambula na kulana yokka fa idha qudiyatis sala olamu yakugambye okuyimiriza kati atagenda kuwa okuddayo fa idha qudiyatis sala ejima swala kayokwe ewadde fantashiru fil ard buli mwaddeyo gye yavudde bagambe tudda mu kifo kimu eyavudde mu office adde mu office eyavudde ku mudaala adde ku mudaala owa mu dduuka da mu dduuka owa pikipiki da mu pikipiki fantashiru owa takisi fantashiru fil ard dayo yiki wabtagu min fadlillah bibalinze kitegeeza kindi munoonya obulungi bwa Allah akubuulira ddi woyimiriza n'akubuulira ddi wokolotya era awo abawalimu bino byetaaga okutegeera kati Allah bwatu bwagambye abantu mubakutta okuva ku ssaawa 6:45 ne mubata juma egenza okudda ku 7:00 ate omwalimu n'abaddamu mpaka 8:00 ragati ate seeka ddamu seeka akola atya Allah seeka ddamu dakiika 10 oba olina akakotanya oba olina ekibuuzo kyo naye abantu Allah agambye ti fantashiru abantu batambuleko nalaba fantashiru nagirabira Butuluki eyo era mama omalo okusaza salaamu bwati olunga zako owetayi ng'agizaako waki ng'agiza wenkofiira ng'agijjako nga kwegamba fantashiru ng'olaba fantashiru gwate okumanya obusiraamu buno buteeketeeke ku duniya eno gwekimanyi nti nabbi sallallahu alaihi wasallama naha ani tahalluqi qabla aljumaa eruwa omubaka yagaana okutuula mu haraka yayirimu ng'ejjuma tenayimirirawo nga tuleta yirimu wano